Erinnya lyange nze Oliva Kayongo, nga mbeera ku kyalo kino kye bayita Kyengeza, Omuluka Kyengeza n'eggombolola Masuuliita mwa Busoga East. Ndi mukyala mulimi ate era omulunzi mu nkola ey'obutonde asinga gye bayita organic. Ekyanjagaza ennyo organic, oganiki namuwulira nga nkyalina mu kibuga, nembuuliriza oganiki kye ki. Kati okusinziira ku be nabuuzangako, olina ngamba ennima eba ya butonde, okozesa bintu byaffe, ekintu ekyo nempulira nga nkyagala. Banga si ddene nnyo nga njiyiza eddagala lino lyolaba ngenze ndyongerako, kubanga okusooka nali nkozesa kaamulali yekka mutaaba. Kakati neŋŋamba ye tukoze tutya? Kati nina omwami omu eyagamba n'agambye owaabe, nze nagasse kino kirashani kino nekigatta mu kinuula, naye mbifuuliza ko nze nange nja kugezaako nkigatte ku kaamulali wange mutaaba. N'obunyanya buno bwonna nali mbufuuliza kubanga bo baatugamba nti ebikoola bino bifuuyira ebirimu. Era n'enkigezesa okusinga nasinga gezeseza nalimangako ku saaga atali sukuma, saaga oyo ng'abeerako muwempe. Kati ebintu bino bye nafuuyizangako nagenda akulaba muwempaayi. Kati omwami oli bwe yaŋŋamba nti biri kirashani ne kitoni yekyo ekinuula abigatta, nange nekwata kiri ne kino nekigatta ku kino. Ate oyo nimuti namuyiyanga nze kubanga nimuti njagala kufa abantu, naye nagaana ngakangatemu ku nimuti ono kubanga muti ngulina ndabe nembigatta. Ng'omaze okulikuŋŋaanya byonna olireese, olina okulaba nti ekipimo ky'oleese bw'onootemaatema ddala kyekyo, kubanga kati kino kibeera kingi. Kiro 3 × 2 n'ekino bwe kibeera. Ate kati kino olina okulaba nga oli ku haafu, kuba akantu kano kakanyo haafu kiro kye ŋŋamba. N'ebiri ebikoola olina okulaba ng'oteeka mu kiro 2 ez'ennyaanya, ebikoola by'ennyaanya, kaamulali, tampiki. Omuddo guno toguteekamu mulamba, muli mu sseppiki, olina okugutemaatema. Tubitemaatema n'ebifuuka bya bitundutundu okusobola okuteeka, n'omanya nti otaddemu kiro zo 2 × 2. Nekino okiraba ng'ekigonvu naye era olina ali waffe tumunoga tumuteeka mu kikopo, n'olaba ng'ofunye tampeke emu. Tugenze ku bunyaanya bwaffe. Buno obunyaanya oteekako bikoola. Bino ebikoola byennyini bino by'oteekako. Ate bulabe ng'obujja wuwo, kubanga ojja bujja awalala oleete obufuuyire. Tebuba kawunyiro ono ayagala nnyo nga tannamulisa. Tuli mu sseppiki ey'ebidomola ebibiri. Kati tugenda okuteekamu amazzi. Amazzi gano bwe tuba tugateekamu, oteekamu amazzi eddagala lino ne libulirayo ligakoma wano. Eddagala nga libuliddeyo wano, olaba inchi 2 z'oleka waggulu amazzi we ganaatokotera.
era oba ofukamu amazzi tofaayo guteeka mu buteesi paka amazzi we ganaatuuka wali woyagala kakati wano kibeera ekidomola kiramba n'ekitundu nga kuba kubulako liita 5 okuwera kulaga nti namu olugira buno nga butandika okukongokako madamu aliyeti waliwo eddagala lyeyatuleeterako naye nalyo liringa eryalema era nyiikidde nkoze kinene nnyo okulaba nga nsomesa ku bannange era nga tudda ku nkola ey'obutonde lwakuba nti si byangu omuntu yamanyiira okukuba ebbomba ye ku lunaku lumu n'afuuyira n'amala wiiki nnamba eddagala olulireeta n'ateeka mu bbomba n'afuuyira kizibu okusooka omugamba nti ali tusooke tufumbe ate teeka wali limala okuwola ate fuuyira naye nga ninako abatandise okungoberera bawerako naye ng'okusinga eddagala lino babadde bajja wano ne mbaguzaako abamu tebasobola ddikola n'emiti tebagirina kati bajja ne mbaguzaako naye nga liita litunda 12,000 ekintundisa 12,000 abantu babeere bangi ababa baagala okulikozesa kubanga byandibadde iri ku 15,000 oba 4 naye njagala bannange bayige balabe nti eddagala lino likola bulungi era lisobola okubakolera ekimu awe nti atuuse naye nga ndikozesa bulungi era ndifunyeemu kubanga sukuma gwe nfuuyira ebiseera byo nali ninawo eggobe naye kati naye ng'antundako ebikoola n'ensulo zange ziryako